Hello, mkwano gwange, je baleko nkubuza ko nyo. Je baleko emirimu gy'okola eja forex trading. Olwaleero nina kye njagala okubikulirako wano okirabe. Bwobanga onoozannya amawulire. Olunaku lwajjo nina gundi gye nakoze ade yagikuweereza naye ne neerabira olunaku lwajjo. So saasobodde kugikuweereza naye amawulire gano gagenda kubeera ga Friday. Yani farm prayers gano gagenda kubeera ga Friday enkya. Enakuwa ga sawa mwenda kitundu. So nagadde okulaga onokola mawulire byolina okusooka okumanya byolina okusooka okutegeera. Ekisooka olina okunoonya app eno eya invest.com oba olina oginoonya app eno. Then bw'omala ogifuna gigulewo giteekemu akawunti yo eya Google esobole okuba ng'ekuwa ebintu ebirungi. Buli muntu yena trading gundi forex trading aba yeetaaga akawunti eno kubanga akawunti eno eriko bikulu nnyo ebyogerwa. So wansi wano batulaga biki ebyayise okuva mu myezi egiyise bakulaga myezi egiyise. So eno esooka waggulu ya October nga mukaaga enkya so enkya lugenda kuba lwakutaano lugenda kuba linakula mwezi mukaaga ogiraba. So bakulaga wano ki ekigenda mu maaso okitegedde bakulaga wano olaba kakati batuwadde forecast ne previous ne actual tebagituwadde. Ok naye nga ngenda kuddako wali waggulu nkulage weeri. So bw'otunula wano mu August nga nnya September wano nga lumu bakulaga mawulire gano gaali g'amaanyi nnyo ddala. Tutunuulira actual eno, tutunuulira forecast eno, tutunuulira previous. Kati bw'otunuulira previous yali ku 157 amawulire gaali g'amaanyi mu September nga lumu gaali g'amaanyi nnyo ddala. Kati amawulire gano bwe gabeera ag'amaanyi tutegeera tutya era tumanya tutya eno previous ne actual? Tugamba nti okusinziira ku actual eno ogiraba eno actual eri mu 187 ate previous eri mu 157. Deni oyawula otya ebintu bino? Kitegeeza actual volatility egenda kubeera mu bag ofuna. Deni bw'osanga previous nga yennene okusinga actual kitegeeza egenda kubeera sell ofuna. Kati wano ndi mu kusomesa ku DXY US dollar nfuna. So tulengera mu August nga nnya tulengera akicho yaffe yatulengera ne previous yatulengera neno
forecast. Agadi mu August bakugamba yali mu chiku yali mu 1987 Provias yali mu 1985 wali wawo ekitali kitufu wetuda wano wansi mu July nga musanvu bila bimu esatu bakulaga akcheno bakulaga ne Provias. For sure Provias yali nene ku akcho ogiraba ngeri mu bisatu mukaga ke agago gaba mawulire ga amaanyi onfuna kati olwaleero yali akulaga gana mawulire gano galabi yali akulaga kati doa na waku isi deke mabega.